yebaleko jona jyotu sizake ngalo emberanga bwetambula alunaku lwa kubiri enaku zo mwezi makumi abiri munana mwaka gwa biri abiri mwena mwezi gwa kutano kitegeza nti omwezi ogwo kutano nagwo guguno gubulake enaku nga satu kubaye zivale abiri munana kitegeza nti asatu mulumu tuba tukukubi olukumu mutwe ngekitundu tundu olutu tugamba bye bye a half of 2024 kati awolino okutunulira n'olaba kiki kyokoze kiki ekiganye edino ofumbidwa owasiza oba kiki kwebyo olino okutunula n'olaba kiki kyokoze ko kubyonna gwalina programu wakola programu ngo mwaka gutandika ogikoze ko kyenkana ki kati ebibyo nabyo nabyo na olino bitunulira n'omanya nti kati kino kyenkoze ko kino kikyaganye n'oyongera okusaba omutonzi tabiro lya byemizanyo nze kabalas akuli kutusako eranga njala kutegeza akonti banaffe bali aba divine di abakugamba nti bakola akasera kokako yinzo okunywa ate noyitira akayinzo bagatta baila okano ke kasera akagatta omuseveni side omulokole omutabuliki nomusiya nomu abasiya na banaffe bano waliwo abana abasuna simanyi biki nga bali ya mu kategori ya basilamu mwinanga muli yao kakasira ka divine kakugatta noberanga tolina kyoyo ya era jala kutegeza akonti kanywe bo muto no mukuru abana badde ku masomero jo abadde kwakuriza abana ku masomero lero kuza abana ku masomero abatana bakubazayo tuongera okubera wa munamwe era twagalo bagumya anti mugume nakutezina gwayo ate nawo mwana tokanda nyo tata achatete nkanya ne mama muleka yiye afumbe bije oja kudayo kusomero nayo mwana towera bila mu byonna byo lino kutunulira muzadde wo mujukiza anti akasera ka divine tokera bila kapakinga asubulo kanywanga ko kusomero ebereso bokuwa kanti bikutambulira bulungi ate banafa badi bakasawo cosmetics bakugamba anti byo kweunda byonna biva mu kasawo cosmetics agenda mu kasawo cosmetics osubulo kwa kanti ofune byo kweunda bikuberemu tebiriko miaka oboli wachinana gwegenda ewa kuwe kizigo oja kuloza anti oli wabi kisale miaka akaviri ubana akakusiba buli omu ajja kwebuzaako abami buli kimu kalifuwa biki byonna byonna gye biri so mugende mbarafa abakasawo cosmetics basangibwa seta ku lugudo olude bukerere okakasawo aked atebali opposite ne stage ya boda boda okuchiyembe gondotele okutoka ku chacho vya Uganda ku Sentiruku also osobola bafuna bulungi nyo olimusubuzi ogula chi sekinomu genda yo embere ja kutambulira bulungi nyo bingi nyo byenkulete do nako lwalero weekend yabadde mu okujaguza no kujaganya kuchi agenda maso aba Arsenal yiru wachi ntandikide ku Arsenal bajja kunkuba ne migo ja bwere na mukwano gwange yagenda ofuluma studio yasanga ekibinja kyabantu nga kimusazeeko ku mulyango nti obwedde oyogera ki nange we nfulumira alo nyinza ofuluma nga yayoga owaye fe watuberedde ki naye Arsenal ye mu club ezamalidde mu top 4 ezidi zi big 4 manyi waliwo enjawulo ya big 4 ne top 4 abasinga tebakitegeera top 4 zezo club ezibazimalidde mu bifo ebina ebya waggulu season eyo ezo zituyita top 4 kati Aston Villa ali mu top 4 naye tali mu big 4 yadenga yachukamu kati yali big 4 yafuka big 5 ebyo nsubira tujja bitunulira wali naye ku top 4 top 4 wankumi biri tugambe biri kumi biri paka biri ena awaliwo top 4 abwao wali wao top 4 eyo nga bakubani Mani City tali mu top 4 by the way owankumi biri Mani City yajja jojuzi wano n'abukira ekigaali yao kukakananga naye yenyize mu kintu ne kikyuka mwawo naye waliwo ezi timu ezali nga zi top 4 oba zi big 4 so abamaniyu bawangudde ekikopo ne bayita mukadirisa oba bayise na mukamooli ne bagwa munda ebintu ne bibatereerera awo munnange kakati abo tuba tutunuddeko wane waffe Uganda era wabaddewo okulya n'okombeeso wani ekikopo ky'abakyala
chasubu doko kwa mbeti unacho chibua. Atera Uganda kapu na yonegua. So binji nyebe tukendo tunolira oluna kula lero. Na enja gala tandikira ko kumipira jebika. Simanyi wamala abachi. Aba yedirachi. Mujia kunsi juki zao. Kubayi nzo kubanga. Nemulu kalalabu no temuli mchikache. Fetuwa afudeko tuwakiriza. So ebikabia bya Buganda. Ebikabia bya Buganda be bya Baganda. Ebikabia Baganda. Kubayi bya Buganda. Chiba Buganda yonna. Na iye ebikabia Baganda. Ebikabia Baganda. Mpira jasubudu kwa yati gisambibwa over the weekend. Tuwa gendo kujia mu weekend. Nga tulina already group. Batu kwa round of 16. Nema groupinga. Wa groupinga. Netufu nebibinja bina. Bulichibinja nga chirimu etimu nyanya. Nga tulina kufuna kabo omunana. Kwa tuwa kukumina omukaga tulina ugena kumunana. Katuwe tuwa nava kumunana wano. Tugende wali kubana. Ate tufune na ababili ya basamba ka finali. Banafe abe timu ezenja ulo mpira angabe zibaze zijia mbibinja chibinja A chilimu abaiseo chibinja B mulimu mwela babili abaiseo ne chibinja cha babili abaiseo ne chibinja D babili abaiseo era kubabili yabo chibinja A tuwala bie ngongenge chukule mbira points zabade musanvu emamba kakoboza na hiku watecho kubili points zabade nya orugave points zabade bili. Neba na fabe mfuma, po isi zaba debili. Kite gezanti tuwa isi zawe ngonge, tuwa isi zawe kakuboza. Bono, ngongo mpira guwabu, guwase mbieyo, ngonge ya kubie mfuma, gole ba demu kubuhereri. Mpira guwabu, guwase mbieyo, atuwasimulu kwa wadipa gena kubone kwa musamfu. Ate banafe, aba kakuboza, mpira guwabu, guwase mbieyo, ba kubie timu ya banafe, aboru gafe, gole zaba debili. Apacho kwemu basubulu kwa yati bagenda ku point nya twagenzo kujja mpira gunonga chitufu abana fa bengonge abamamba kakoboza galina points za abadde emuyoka gabotunulamu atichekada bebabadde basembye kuchimezo uko embera ne batabukako ero ku kakananga aba babiri basubulu kwa yati chintu bachivamu twagenze ku group ba obaji muita b wati abana fa bempindi bakodomi bange abaluwanye ruwanye. Era ne kukakananga bakulembede chibinja ne points zabade musanvu. Omutimu omusaji bwetu points zabade mukaga. Atenga banafa abenyonye nyange babade buli wamunga balabika enyange ebera njeru. Bwetu bavude eno bonero kusatu. Ate banafa bakasimba basimbye yemu bamukulu kasato. Basimbye yo point yemu okaba yati embera nga bwetambula. Kasi mpindi mpira gwa ugasembye bakubye enyonye nyange goza bade biri kubwerere. Ate banafe abamanyiddwa nga aba omutima omusajja mpira gwa gwasembyeyo bakutte banafe abakasimba ne bakubegolera zaabadde nabo biri kubwerere kitegeze ekibinja ekyo bonna abasembye mpira gwagenze okugwa nga ziri golo biri akubwerere buli omu nasobola kuba yate ekintu akikwasaganya bwe tugenda ku kibinja kya embogo yasobola okikulembera ne bonero musanvu bonero musanvu mpira esatu. Benafa bengeye ne bafayo no bonero butano ate njaza ne tuvayo no bonero busatu abanafa bendisa beto basubodo kwa yati bavude yonga tibali nayo ya daka bonero buba kubidwa bukuba bavude namunga babanja ne golo musambu ana ife ka satu bavude yonga tulina ye golo yafe osi singa saba sajja na asima na gamba banafa benjaza tutandikira ku bonero obu mwako gujja boli yao nzo gamba ati saba sajja ibali kusima banga enjeza abajira biye mu mulamwa kuba nnange twabdenga tetu banjibwa botunulira ku kimeza ge bimu kubika ebyavudde mu ngate bibanjibwa go ngoje ko ne chikachi abana fa abente nabo bavudde yo ngate babanjibwa na ye abasigadde bavudde yo babanjibwa enjeza yavudde yo ngedne golo ya em era mpira gwabo gwasembye enjeza yasubudde okabika libeti ekola amalira ga emu nengeye ateera banafe abamanyiddwa nga abembogo basobodde okwaba yatyo abavaayo nga ba embogo yasobodde okwaba yatyo naye wangula mpira gwayo embeera nesobodde okwaba yatyo etambula ekibinja D nakyo twayisizaawo etimu zaabadde bbiri era ng'ekibinja ekyo banaffe abengabi basobodde okukola amaliri gabadde gaziyoziwo ne ttiimu y'enkima
atera basobola okwebaka bityo bannaffe abente basobola okwebaka nti betu bakubye ttiimu y'abannaffe amanyiddwa nga ab'enseenene egoolo zibadde bbiri ku bwereere kitegeeza nti engabi yayiseewo bwetyo n'enkima basobola okwebaka batyo ekintu bakiggala basobola okwebaka ti bayitawo mpolampola kati awo kitegeeza bwetunuulira wetuba tugenze ku round of 8 nga byakwatiddwa bannaffe abayiseewo engonge yayiseewo ne kakoboza yayiseewo engonge yakawangula ekikopo kino omulundi guli gumu we mbaseerabidde engonge yakawangula omulundi gumu yakawangula omulundi gumu kuba engonge bwe mbaseerabidde ye yawangula n'omwaka oguwedde ye yatwala ekikopo ekyo 2023 yakakitwala omulundi gumu bannaffe abakakoboza tebakiwangulangako katulabe katulinde tulabe oba engonge enaakikola group B empindi yakiwangula 2006-1996 bebakiwangula bakakiwangula nabo emirundi ebiri bannaffe ab'omutima omusajji tebakirabangako mu group B group C bannaffe ab'embogo bakakiwangula embogo yakakiwangula emirundi oba giri esatu awo embaserabidde kuba yakiwangula 2019-2015 bannaffe abo ab'embogo bwe mbaserabidde kuba baakoma 2019 okukiwangula be baleeta n'ebizibu olwakiwangula ntugenda mu covid bweti nekitabaayo embeera bwetyo byasobola okuba byali tetambula ate bannaffe ab'engeye bakakiwangula nabo emirundi ebiri giri esatu 1958 bakiwangula ne bajja bakitwala 1991 ne 1992 ate mu gurupu D ngabi n'enkima nabo basobola okuba nti bakitwalako by the way singa embogo ekiza ekitwala eba yeegasse ku ttiimu nga ente engeye emamba gaabunga n'olugave kuba ezo byebika ebyakatwalako engabi eno back to back oba wenjogera back to back oba mba mukitegeera nti awangudde omwaka guno ate era n'oguddako n'akitwala okukidifendinga ate era n'okizaayo bannaffe abo ente kiwangula 2016-2017 baakitwala ate ne bakizaayo kaakati ne tulaba n'engeye 1991 ne 1992 era baakitwala era ne bakizaayo ne tuvaawo niyo mulala awo gaabunga 1994 ne 1995 kubeera baakitwala era ne bakizaayo zijjukira n'olugava kitwala 1998 99 naye baakitwala back to back abakulu abo so singa embogo olaba eŋŋonge ekitwala kiba kitegeeza nti naye yeggase ku bika ebyo ebisobodde okuba bya tebitwala ekikopo ekyo back to back embeera nga esobola okulabika bati ekolaki etambula so gyeyo emipiira gya bannaffe njasaba producer wange akumpeereko nga bagenda okwekwata ku mutendera oguddako kuba omutendera oguddako waliwo nga wenkugambye nti bayiseewo omunaana nabo bagenda kulabika nti bekwala ki baalonze empindi egenda kukwataani bategedde engabi ekwataani bategedde kakati eŋŋonge egenda kukwata bannaffe ab'enkima ab'enkima nkugambye nti baayiseewo mu gurupu D omwabadde n'engabi ati eŋŋonge egenda kukwata nkima omupiira ogujja kubeera ewakisha kusaawa zijja kuba 10 ku lunaku olw'enkya embogo egenda kukwata bannaffe ab'omutima omusajji embogo yavudde mu gurupu C omutima omusajji gwavudde mu gurupu B agenda okulabika nti bakola ki beekwata kakati bannaffe ab'empindi bakwate engeye empindi egenda kukwata engeye empindi yavudde mu gurupu yabadde gurupu B engeye yavudde mu gurupu C bwe bati bagenda okwekwata anigwe sinaba engabi yensamba ekwata emamba kakoboza yavudde mu gurupu A ate engabi yensamba yavudde mu gurupu D bwe bati basobo bagenda okwekwata jirijiri wankulukuku ogw'engabi ensamba n'emamba kakoboza guli wankulukuku ku saawa zijja kuba 8 ate ku saawa 10 tufune empindi n'engeye nago ziddeokola ki ziddeokunywa kati eŋŋonge abajja kuba wakisha
ogwengonge gwa sawa 10 nekima kakati embogo no mutima omusajji gujja kwa gwa sawa 8 so bweche kigendo kwa bya kibera empira ja abaganda agiendo kwa bya bityo kumutendera gutwatu seko so bye bimu kwebyo ebiliko oba buliomu anasubwa kwa ati amanya ekikache wawe kituuse embera nga bwetambula kakati atimu tunavaa nonga kutegezeza akonti atimu ezisinga tugenda mu weekend na ye tugenda mu maziga na musanyu njala kutandikira ko ku kutimu ya banafe abakitala mu Uganda Cup atimu ya kitala yasubudde kwa bayati wangula ya wangude chikopo cha Uganda Cup mulundi gwabo gusokede ddala atenga gwe mulundi nti etaddewo by the way ne rekodi okuva mu league nojja no wangule chikope cho muzinzi akubaga na faba abakitala abava mu big league season yewedde ne bajja season yeno basobodo kwa bagabe tiba wangula chikope cha Uganda Cup ekitegeza nti bagenda kusamba continental bagenda kusamba CAF Confederation Cup abana faba abakitala bana abanga baida bakoze record kuba baba singa yabadde team ya neke nayo yabadde koze record nti neke nayo yakajja mu league mu super league atena wangule chikopo ya denga na yeye ataddewo record nti gwe mulundi gwo gwasose okulabika ati atena ajja nasubulu kusoko mulundi kusokera dalo kuyingira league atena ojano samba finals za Uganda Cup echo kubiri nga final yabadde club zombi zayingide ku zayingira mwaka gwe gumu atera ne zituka ku final eye chikopo atenga no mwaka gwe gwajja atimu ya ngojeko timu ya Mbalala City atimu ya banafa manyidwa nga abaneke bali abokusatu era timu ya banafe abakitala basinga timu ya neke e points zali nyazuka kati kitegeza ati abakulu bano basobodo kwa bayatu bakola ki batu lazenti baba de baamanyi embera nga byatambudde mpola mpola so bwekyo kyabadde atimu ya kitala kitegeza ati egenda tuchikirira mu CAF Confederation Cup eja kusamba qualifications atulabenge subulu kugenda wali mu bibinja akuba season yewedde twala ba timu ya banafe aba bull abati yonga timu ya futures ye bajam ge bakubo mpira mukuru Alex Sita isabire musongola we yatwala timu ya bull ne sobo kwa bayati embera te yajitambulira bulungi abuli kimu ne kisobo kwa bayati kyatambulanga bwe kyatambula nibata sobo kwa bayati bavayo kati echo bwe kigwa eranja ala kwa bayati tutunulane kuyuga ku fufa women's super league na iya sobo kwa bayati egwa fufa women's super league yawedde nayo banafa bakawempe muzirim basobodo kuwangula chikopo kino akawempe muzirim eno season yeno ebadde team ajolowoza nti ebadde etadde oko embera eyo kulabika anti wetyo batekawo kuvuganya kwa amanyi kuba bade betu ala ne team yabanafa bakaw Kampala Queens ya mukuru ingine ya Moses Ashimu Magogo nalabyo mutendesi amanyidwanga Ayubu Khalifa abati yonga agezaako okutetenkanya ekintu nasubwo kwa bayite embera ya mtambulide bulungi nyo nyini dala basubulo kuwangula ekikope ekyo bakute timu ya banafe aba Kampala Queens ompira gwa gwasembye yo ati singa timu ya banafa ba Kampala Queens ya wangu do mpira guno ye yabadde twale ekikopo mpira gwa genzo kujanga awangula ya twale ekikopo ya gwa jide nga awangula ya twale ekikopo era twalabye abate bigoza bade biri kubwerere twalabye mudachi kabade ya nkaga musanvu omuwala amanyidwa nga Agnes na Kenya na ateba atera ne bakola substitute yao no muwala amanyidwa nga yabade Allen na Sazi ya kubyao mpira gwa bade gwa mutwe ne gukwata katimba nasubulo kwa bade tubawangula ekikope ekyo abana fa ba Kampala Queens ne bachivamu nga bavude mu kifo ekyo kubye kitegeza atikawempe muzi limyagenzo kumala ke season yeno nga erina obonera 40 kuba bagenzo kugenda mu mpira guno nga balina obonera 37 mu musanvu atenga banafe abatimu ya banafe amanyidwa nga ba Kampala Queens bagenze nga balina points za bade 37 mu mukaga kitegeza anti wabade wenja ule ya points mukaga emuyoka so kyagenzo kugwa nga bakulu basobodde okwabika ati batu ale chikope echo bachi wangu de bulungi nnyo twagalo bayo zayoza ebera nga yasobodde okwabika ati etambula ate twalabye ne ababa de delegation nabonga be kuba basaliddwako ye timu ya banafa ba UCU Red Cardinals bwete basaliddwako ade timu ya banafa amanyidwa nga yabadde timu ya Asubo
ladies nabo basobodo kwati basalu wako mchibinje echo ne bakirira wansi mu Women Elite League okulabeka batembera ngabwe tambula ate mu Women Elite League tusubira yo timu yabanafe abashi complete okulabeka ati betu naye vayo kubanga naye echalaga eryanye ryo kulabeka beti kulembera aso yebimu kumbera ngabwe tambula mpola mpola bweti musika yemizanyo ogomba bigere ogwabana abo bwala embera ngabya subodo kwati etambula amkwano gwange yonayona Josins lukabaya ati okola chi otulaba aso bwechi asubodo kwati ati kitambula timu ya banafe amanyidwanga njala kwabika bwetyo ngeda ko ku timu evunanzibwa ku nkola yemirimo nokulambula ebisawe mutimu mu mpira ya masaza watyo twalabya omukuru olunaku lweggulo omukuru amanyidwanga Samuel Mpima abati yasobodo kwati atambula okulambula ebisawe ebyenjawulo era yasokedde wane wafeno bayagenzeko wali ebugerere na alambule kisawe chayo nasobodo kwati alaba imbera je kirimu adavayo na agenda majo nayo balambude kisawe nabalaba kisawe kyabuvuma bagendo kuchaliza mpira abuvuma kasawe kabwa ke majao na kalambula ravudao babadde balino gende rugazi naye basobola kwa bakati balaba embera nga bwe yabadde etambula akubanga ekisawe nga kyagwe yasobola kwa bakati teka yebisawe byabadde bibiri byataddeyo ekisawe kisoka ke kisawe kyabanafe abalugazi FC ekiri wali enajembe amabirao beti bakiwaddeyo adaba wayo ne kisawe kya banafe aba Bishop Senior Secondary School Bishop Senior manyi bagala nyo bayita aba Bishop Senior apotyo kubawe wali ne chikopo kino bwana mpira jino ya sambirwa season yewedde omwako guwedde so nacho ane chiwebwayo okulabika apotyo abajjo kirambula era omukuru Mpima yatutegezeza anti bisawe bisinga yabirabye obubulamu obutono tono busobola okukola bekati apotelezebwa era abana abate basobodde kuputereza ngolu chiko lojja kulabika ati wetyo luba nonyeze ebifo bagenda kulabika bila kola chi abasambira nayenga ebisawe kya lugazi lwachi chaweleddwayo kirategedde ko kyabadde ekintu kimonti ngachagwe yagala kulabika ati wetyo koze sebi sawe bibiri kwabo koze sebi sawe bibiri cho kiba kitegeza anti aba omupira ugugende na jembe osobola okulabika ati wetyo otema koko abamu abava esaidi zebo yikwe okujeno kulaba omupira nabo baba bafunye mu kakalembere zako bagamba nafe kati kaisha tufunye ko guliye wafu kumpi nafe katugende kao ya dengo emirala baba bali no kujate nabo balabe bwetyo guli ku bishop kubanga mpira jamba sanza te kitegeza anti olina guli ndaku ne gukubera kumpi uka kino kintu kya chagwe inga chagwe so kati gwe tobereyo no gamba anze jja kulinda jinajja nga jiri erugazi joka bayinza okugamba kale erugazi tubawadde ye mipira ebiri ate emipira emirala ne gisaba ka kwa gamba tyo jijjawa ajija ku Bishop Senior so ekisinga obukulu ki nti buli ogubadde opakuli ogugubera gwegenda ogulabe obaguli buyikwe kisawe kya Lugazi FC genda yo gulabe bakugamba ati agwo mulundi guno aguli ku kisawe kya Bishop Senior genda yo gulabe che kisinga obukuru ebye kisawe te kiba kikuru nyo omuntu ayagala esazali so nze ndoza kubana uli demoka o abagamba simanyi mpira erugazi bagututte wala nawo wo mu kibuge eno awo kubanga tojja kungamba ati bobo olusobola okulemererwa okugenda okulaba omupiira gw'esazali erugazi singa banakuteeka mu kibinjango linagenda kuki onogenda okiraba kakati singa olukiiko olutesitesi luvayene lukugamba nti kino ekisaawe tukiganye oba mulina bye mutatuukiriza naye tubafunidde ekisaawe mugenda sambira buvuma nga tiimu kati simanyi awo oba kyekyo kiba kikola naye nga nze kyendowooza ekirina okwongera okulabika bantu kikolwa kyekulabika nti bwetyo ng'omuwagizi gw'olina kugenda bugenzi wa awali omupiira gw'essazalyo anosobola okulaba ati embeera okutambulira bulungi nnyo kubanga kati waliwo nze abasajja bentera okulaba nga bali eno ku lukalu naye nga essazali abwe erie buvuma kati ngaekyo ekisawa kyolaba ekyemajji ekyo nga buvuma ku majjo naye abasajja ne balinnya ne bava eno ne bagenda emajjo
nibagenda nibala bo mpira gwabo vuma kakati gwe wano nkuminga kuva mu kibuga kyemukone nkuminga nya okutu oba tano kale katubale tano kugenda ne tano kuda gwe mutwalo nogenda nola bo mpira adoza mu konti echo kiba kyankizo nyo okulaga abete mbera ekutambulira bulungi aso ebye bisawe byasobodo kale atyo alika kasibwa nalabye ko owekitibwa abweto commissioner Greg Chikobeko abati yomu kubaba deyo nalabye ka OTD technical director mkulu nsobya ibibamu kubasubodo kwa ya tibala ambuza abati yomu kulike yomu na mwena baba deyo na henga nsubira anti abulichimuche jia kutambula bulungi nyo nalabye kone muganda ange abati seriazi nalabye kone mkulu kadu bonabona kabageza ako kulabika yotu embera bajikuwa saganye so bwecho cha abade atena labudi dene saza abati yulialese abasajja abenja u okwe yongira kusaza embera kulabika yotu tambula so anytime from now chema nyinti bajia kubanga abatubulira chichi chiriwo kutimu yesaza chichi chigendo kubanga yotu chikola chi chikolebwa ngabatu anjulira abasambi abagendo kubanga yotu abatu alesaza lino bili abili mwena mumaso nukulabika yotu batu letele chikopo so embera bwe tubetambula tera nyagalo nokubongera kuba kubiriza nokubategeza mugende eyo abaline ebyokunywa abaline ebyokulya abalina ki mutwalire timu kubache manyiti wichero timu ejja kuyingira enkambi abwe tembere so kaba etambula bulungi nyo so mukwasizeke sazali ya feri ekyagwe kumurundi guno gokagoka tusubuka kaba ati nafe tukwata ko kungabo tukwata ko saba sajja mungalo so ye mukumbera ngabwe tambula kasubuluka kaba ati omfuna producer wange mpako abakulu abo omukulu Samu Mpima ne banne batunyonyole embera nga bwetambula munteka teka ya fenga akachika katwali mpaka za masaza gobo akapakwa Buganda omulimu gwo kutambula bisawe gwatandika era ku mulimu gwe kwasiza mu lugendo lwa nna kwasibwa no vunanyizwa major ground nengenda ebugerere ku ntenjeru ground atika kati tumalide wano kuna jembe lugazi songa te ne mukono Bishop Senior Secondary School ne tumuchalide mucho ne kifana nchula be kijayo nti bolaba buvuma ekisawo ekirina kubanga baina space baina green kuchisai waguru ekibasomoza akonti bwe buyigo singa omusambi abafunya obuzibu wa singwa yangu iro kudukira kazi ne chetuita internal perimeter fence akakatimba akaula timu ezisamba officials nabo agizi songa te wogenda wali eri enjeru entenjeru batusanyusiza nti bo batadde wako kabugwe akomunda akawula abasambi kuba wagizi ekyo kitusanyudde nyonga njeru ntenjeru sports ground Bishop Senior Secondary School nabo bayina okusomoza kwa kabugwa akakawula abasambi nabo agizi songa te wetumalide wano enajembe rugazi olaba bo bakalina kale ebisawe bina byonna bisobola okukyaza omupiira tweteketeke banaye naye kino kituwa okusoma n'okuteekateeka maaso nti ekisawe ekirungi ekituukiridde kiba kirina space kiba kirina green kiba kiri leveled kirina bugo owomunda n'owa wabweru n'abantu bwe batuula n'obuyigo bwe basobola okwanguira okuddukira okwetereza singa waliwo ensonga naye tukimanyi nti oluusi wayinza okuvayo lipooting erumika ekisawe nga ne space tebalina si kya green bogwe tekuli owomunda n'owabweru tebalina ngeri ki tebalina bunabiro tusobola kuddukira nakwetereza oba n'okukyusa engoye automatically ekisawe tuba tukijja mu sizoni tubasaba bafune ekisawe ekirala singa ba tebafunye ekisawe ekirala amakulu agakirimu nti akakiika akatestes kakikakatako okubanga babafunire ekisawe bwe basobola okukyaliza ekyenjawulo kye tulina omwaka guno kwe kuba nti tugenda kukozesa ebisaawe bibiri nga mwe muli ekisaawe kya Bishop's SS mu tawuni yaffe wali Mukono Masekati ate n'ekisaawe ekya Lugazi FC Stadium e Najjembe wano mu ggombolola y'e Najjembe ya Ssaabasajja Kabaka mu ssaza ery'Kyaggwe ekyenjawulo kye tulina nti okusinziira ku Mukama waffe mumyuka wa ssentebe w'olukiiko oluddukanya empaka z'amasaza olaba nti kirina ebisinga ebisaana okubeera ku kisaawe ngera wabyogeddeko naye ng'ate n'ekisaawe kya Bishops tubakakasa nti tugenda kutereezaamu ebitonotono ebyo ebibulayo bannakyaggwe babe nga basobola okunyumira omupiira ku bisaawe byabwe bibiri ekya Bishops SS
neche na jembe nitubira anti twalondebwa kuluchiku abatestesi bakama bafabe mmengo ntife twasinga kuba naba wagizi abempisa ataba kakamu ataba galo mpira so nitugeza kwa tukutambuze muchagwe yaffe yonna wamu ntuluwa baso bado kufuna mpira ku Bishops Mkono then nagufunye kone ku Lugazi Stadium. Bwetyo embera sobodo kwa kabeti etambula abakulu basobodo kwa yati ebisaba babitunulide naye kyendoza kiri ekintu kimucho kachoka abalina ebisawe ebikyaliko kabusa busibwa basoboloka yati bakola ki bakiteeka ko waligambo zizane kibuzo nagamba abazungu ngate bateeka ko perimeter fencing ngafe tuziteeka ko abazungu bateeka ko era kyovola bolaba ko billboard bweziti gazibi itako mpola mpola enjawule bawo ebimu lwachi bakikola anti omuwagizi tasubula kwa bika betyo asubula kwa accessinga mangu nyo okutoka ku basambi oba okutoka ku lefali kyovola banti fe ebisere bisinga anti tubadde ne security security wise abakuuma ebisaawa abasirikale tulina batuna abazungu bakikola bakitusinga anti omupiira gwinzo okubeera nga guliko abasirikale abo ba steward guy nga bawerera ddala amakumi ataano n'okudda waggulu oluusi okubosanga n'ekisaawe nga kiriko abawera n'olukumi anti mubasa eno mubawagizi mubaamu ababaayo kakati n'enamba nga y'abantu makumi nga ataano abebeera ku kisaawe beto olola embere okulabika abeti ekola ki etambula bulungi nnyo era kyovola ba billboard zaabwe mpanvuko bewala bintu ebyo byakulabika abeti omuwagizi asobola okulabika abeti asobola okwakisensinga anayingira ekisaawe kyovola abateekako olukomero olwo naye wano omugeri omupiira gwaffe gigutana bakula bulungi tuteekako singa katimba naye sobola okulabika kakaba kawanvu nnyo nga n'okabuuka kakuuka tosobola malaga kabuuka olw'ensonga nti twemanyi tuliba tulina tuli bapangu lukufuba bache kigambe kitofu ompira tetunaba kugutegera okuwagira ompira tetunaba kugutegera ate abazungu bali ne kintu kibatu singa anti bali na gubayita supporter ne fani kakati supporter ne fani baukana kubabo bo kiziza mu Luganda binabye nabiyinzo okufanagana anti bawagizi na ye omuzungu alinengereje yakichusam fani ne supporter nti supporter abeeranga ne kadi ne namba eya timu na katebe akalina asasula season inge taandika oba makati gayo abeera ne seasono ticket nti kabako ne na katebe akuchobola banti singo kanyuga akachupa batule singa batule zinde bagala akachupa kavuddewa nti kavuddewa watula wani kabalasi wamala edina lozi ne mukuru mulishidi kakati yao bagenda okulanga mwabali yao nibetololera ne bagamba kavudde wa wenyini ndi kavudde ku namba 1015 ani akatula ko ndi kabalasi jango tunyonyole akachupa kavudde kati ya uuli atera ne entebe yone wo banga te wazi kulaba mupira esigalao bamala confirming anti toze neryo kete bwa ko omuntu eze entebe so yenja ule bawo nti omuntu agenda okufuna seasonal ticketing eriko ne wagendo tu naye wano ufuna seasonal ticket nga nawo kutula tomanyiwo ngompira kugenda kugwa ate gugenda tandika oyingire otandika okunonya obangenda kuyimirira obangenda tula nga tobitegeera so okukeera kuoko kwe kukuyamba okutula oba okuyimirira embeera bwete bwetambula so abasabiddwa okubaako ne kimukola bakikole ng'obudde bukyali embere soko kwa bayitu etambula obulungi enyo nyini dala abuli kimu soko kwa gali kibatambulira obulungi obutekanika so bwekyo bwekire njagala genda ko mulutalo lwa Big Ridge bwekyo chenkana olutalo lwa Big Ridge liji ya fe eya eta oba yesuka obe yokubiri omanyi wali omanyi ngabwe nchogedde bwenti wali wabatakitegera bobova waguru ku top flight yebali je yokubiri okaga jembera ngabwe tambula kubanga Elis Palage yesoka start time Uganda Premier League atera ne Big Ridge bet power bote neddako nebere yokubiri olunaku weekend yeno ebadde mu
okulabe kadi bwetyo atumanya ani agenda ani asigala olwedde abasigala bamalodde okonfamingibwa mwamuli ne kirabu yabanafa abakyetume he enake kirabu yakyetume yemukozizo za salwako zino zijinja no kirabu ziwera ko dalanya za salibwako na ye bwetyo twasubudde kwa atumanya ne kirabu esatu eza sumusidwa okuyingira Uganda Premier League kirabu zinesatu kuliko kirabu yabanafa manyidwa nga Walugazi FC kuliko timu yabanafa aba police nga bacha kulembedde kuliko timu yabanafe aba Mbale Heroes bebamu kwabo abasobodo kwaye tubayita okubanga timu ya Kataka techalina busobozi bonna akulabika libetyo ekulembere ekibinje ekyo oba Yesuga oba okuyita kubena points makumi Kataka alina points makumi ana mobili ayimfo kya kutana timu ya Boma points makumi ana mobili mu kifo kya kuna kakati akitegeza anti singa Kataka awangula abagenze ku points makumi ana mutano ate ali mu choku satu ana points zili makumi ana mwenda ye timu ya banafa bambale Heroes kitegeza anti obato kya sobola kulabika libetyo mpira ogumo ogusigaddeyo to kya sobola kulabika libetyo ekintu obako ne chokola atwamaze okonfaminga police points 153 ampira 26 asobodde okwangula mpira 15 drawings mpira 8 basobodde okwaga to bamukuba mu mpira zibadde 3 joka asobodde okwaga to ateba goals 23 ne bamuteba mu goals 18 kati ya wasigaza goals 25 amufecho kubiri muri mutimu ya Lugazi ampira 26 ja Sambia wangude ko 13 akoze amaliga mpira 11 bamukubiye mu mpira 2 atebigozi 35 bamutebye mu 16 asigaza ogolo 19 points 15 timu ya banafa manyidwa nga abambale Heroes ampira 26 awangu deke mpira 13 akoza amaliga mpira 10 bamukubiye mpira 3 atebigozi 27 bamutebye mu 17 asigaza ogolo ze 10 na points zili 19 abibabo abasatu abasubudde kwa bantu bakola ki bakulembera kakati bana abasaliddwa ako timu ya ndeje yavako nga tuyingira league timu ya banafe aba Jinja North nayo yavuddeko kuba mpira ogusemba Jinja North asamba Lugazi bwesubira anti asabula no gwangu ne bwa gwangula talina kyachusa okujja ko kyasubula okyusa anti asubula okuchusa ekifunga Yanga Elephant bamukubiye Yanga Elephant amfocha 13 nayo yasaliddwa ako sako ne timu ya munywanyi wange abati Ruben bwetyo nayo yasubudde kwa bantu esaluwako apansi 24 nebwa wangula na yeta lina chakula kupata sobola kutuka timu ya banafe abachi gezi homeboys chigezi na points zili 13 mwemo atenga timu ya banafe amanyidwanga abache tumi points 24 kitegeza ndi bamusinga points zili musanvu atasigaze mpira gumu gwata sobola kwa bale tembera ajitambuza bulungi yamaze yoke mipira yeka aliye timu ya banafe amanyidwanga bayanga Elephant yasubudde kwa bantu amala yoko yeka mpira akuba fixture yatuka ku timu ya banafe abande giso bwecho bwechire era bwecho chigendo kwa kitambula kachino chitegeza chi chitegeza anti timu umwako guwedde atwali na timu ezasubulu kwa yato aziitawo kuba umwako guwedde timu ya banafe aba police ya onera ku lugwanyu timu ya banafe amanyidwanga aba Lugazi nabote basubulu kwa yato bayitawo kubanga umwako guwedde bayingiza timu 3 amujukiranga timu ya banafe amanyidwa ngaba kitala bakulembere ekibinja points za linkaga mwemu mpira majali 13 atimu ya Mbarara City points za linkaga mpira 13 asakone timu ya banafe abaneke points za 15 musanvu atimu ya banafe abapolisi bana points 15 munya ne timu ya Lugazi yali mfo kya kutana ne points 14 yasodo kwabi ati ekunganya ekitegeza anti ngoje ko timu ya Mbale Heroes kuba timu ya Mbale Heroes iyo ye yenyizemu wana ku timu ezitali ku season iwedde ajo yinzo kulowoza anti zali ko kuvuganya kubawo twali na by then twali na timu ya Kataka kuvuye Mbale buli omuje yali asubira anti esubulo kwa bika bete kulachi eyingira naye Kataka ne byajituka ko ne byakataka byayo ne biso kwa bete mbera ngabete atambula bulungi na yenga wano betuisa o timu ya Kitala timu ya Mbalala City ne timu ya Neke ne zigenda ati wasigala timu ya polisi ya kwata kifo cha kumeka cha kuna te yasobola kulabika bete yitao ne timu ya Lugazi ne kwata kifo cho kutano points 14 ne tasobola kulabika bete kolachi yitao
kino kitegeeza anti timu zinebiri era botunulira ne kuchimeza anti timu zinebiri zidiringanye omwana points 15 omulala na points 15 nti enjawulo ya point 3 atera ne season yewedde enjawulo yaliwo ya point 3 kuboli ya kunganya points 15 munya kuna olina akunganya points 14 munya ziba 13 ya 13 nti kitegeza nti waliwe renja ulo yesatu ezo 13 eresatu mweriri 3 eresatu lirio weriri nti yenja ule yaliwo naye kubifo era bwe batyo badilingana atimu yabana fa ba lugazi anetimu ya polisi nti polisi akulembedde lugazi amudiride kitegeze era na amanyi gali genkana kana timu ya bana fa amanyi duanga aba polisi aba ne lugazi kati mbale heroes ya begaseko baitha wembale heroes yeno yasalu wako gwali mwaka gwa 2005 kati miaka nga 19 jiseo kubanzi jukira mbale heroes yono zizimu kukirabu zijukira nga mwaka gwa 2009 mwena ngaja baitha yasamba timu ya posta gwe yakuba gozali 2 kubwerere jibaitanga super mini league nejao kubanzi jukira ne mwaka gwa 2009 mwena nga timu ya bana fa mbale heroes yabo bawangula ekikopo ekya Uganda Cup ejitu obaka kunguru kuba bachi wangu la mwaka gwa 2009 muenda banafa ababambale heroes kuba mukuchi wangu la abali babayita aba heroes diary kuba zijukira gwe bajja mu 95 ne baba salako bakoma u 9 mukaga nga bakomye wonga heroes diary abwetu ne bajja ne basamba paka 2 mbati dobalo kaba jire linya lya nfuka mbale irozi nika kasa kuba wali bali kigize mbwe kitine ba abadayali ne babagamba amuje tugatemu wano ne babukira lili ne bakomawo muliji so mobili etano bwete ne basalu wako ne bakirira mu istani region ne basamba lijeyo so abakulu abo basobodo kwaya tabakomawo rubanyima myaka 19 so abajukira timu ya mbale heroes yeyo amujijukirange cha kwechi kisawe eche cha mbale stadium echo bali basajja abasajja baamanyi mbale heroes yeyo yaliyonga ndiyo ne CRO zizimu ku timu ezali ezamanya so kakati bwebanga yasobodo kujja mulundi gumwate ne geda de Super League ndoza mu konti yinzo butajinyoma nyo ate baataddewo amanyi kulabika ndipeto baluwana akuba bakutawo kumutendesi nomba mukwata kunkona twalabi yao ne lugazina yonge kwato mutendesi kunkona kagamba mbwana makumbi yinzu okulabika lipo tyo tuleme so kuyingira liji nabagamba efiti afunye yoko wano substitute ojiro chikwasaganya nalabi yao no mulenzi yefaizo gwa wadde ne kirabe ekyo mwezo gwokuna namolabi yao ne ngamba he basajja motivation weri kwamba de tulabawo nga tubera mukulondawo nange mbadde nono nzijukira uno nalonda gift olusijja dwera bila nalonda gift na wangula wadenga waliwo nalonda ategwe nalonda na atawangula naye nalonda gift na wangula ekyo nange ne kinziza mu kumanya kuba ba maulire nafe atwasobola kwasobwa kwa ya tukola ki atu wangula naye nga kyekyo kyekugambye kumulundi guno tusazeko timu eranya ezigenze no mulundi oguwedde zijukira timu nga zivwako kwaliko ezimu kuzavwako kwaliko timu ya banafa baluwero United yagenda ne points zayo zali 32 yomu kubasalu wako au ne waddao timu ya banafa basoloti city yagenda nga babasazeko yagenda ne points zali 30 waddao timu ya aniawo mulala yali ya Jumani na Jumani naye salu wako season yewedde abati yagenda ne points zali 26 sako ne timu ya banafa ba Northern Gate beba mukubasembera dalabali na points zali 19 so ochitunulira ati bano bavwao bano bayingira kati kulumundu guno tula baba satu abakomyeo anaba na bavuddeko era nabana bebasobodo kwabetu basalako kwabiga betembera etambula bulungi nyo so atimu ya lugazi zizimu lugazi ya promoting dwa negenda atusubira nti omukuru kawulu ajja kugezaako nyo okwongera okutu kube bigenderwa bibiringa ebituuse kubanzi jukira bano by the way no okujja mu gundi okujja mu big league bajja season ya 2022 akubazi jukiranga bawangula bakubayizeti kiyinda yali gole mu bwerere
ne batwala ekikopo ati basobola kwa abantu bayingira. Musajja natugamba ati guno omwako gusoka gwa kwetegeka, omwako guddako njagala kuyingira super. Era omwako oguwedde bwe amalira mu kyokutaano, omwaka guno yuna ayingidde super nti amalidde mu kyokubiri, ate akyasobola n'okumalira ku ntiko kuba bakyasobola gundi, bakyasobola omukuba nasobola okukabigamba tyo awangula oyinza okugwira jinja n'otyo n'amukukumula ogolo nebakanakana point n'amuyitako ku golo different. So embeera bwete esobola okwabika kisobola okwapeninga ateriyo kitasoboka mu mpiira. Ekyokubiri ati yatugamba yatusuubiza ekisaawe 2-3 mugumu nalaba nagenda okugenda yaawo jo juzi aonga atandise okusenda ate era n'ekisaawe kye kiri ekirala nti bwekitunuulira kisaawe kirungi ekyayagala okulabika ati bwete afula training ground aba na academy okulabika ati bwete ekozesa ekisaawe ekyo kati bibyo nabyo nabo bitunuuliramu nti mukulu kawulu alabikanga ebigendererwa bye n'olukiiko olutambuza mukulu Davis owabyamawulire waliwo CEO ati obalaba nti ebigendererwa byabo boolyawo byongera okulabika ati bikola ki abigenda mu maaso okulabika ati embeera etambula bulungi nnyo. So bwekyo bwe kiri kutubagaliza bisima byokka era tujja kutubagala okugamba nti mwe bali kulabika ati mujja mu Super League kulabika ati embeera etambula bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. So n'obugambo obwo njasaba mukkirize ampumulemuko katono ate bwe tumala okuwummulamu tukomewo atulabe ebifa ebweru w'eggwanga. Nze Kabalasi kankomewo. Kwanjulira Kasao Cosmetics bakuletedde ebizigo ebyokwewunda ebyokwebyula byonna ebyabulichika sako oviri bw'abakyala obw'omulembe. Ife Kasao Cosmetics tutunda ebizigo by'abakyala, tutunda ebizigo by'abaami na buli kinnoomu yenna tumukolako, ebyabaana eby'amasomero, obubiri bwonna bwonna obwabulichika byetwalesa ebintu pesi ya fenongi. Tutunda buli kinnoomu tumwakamwakamu n'abasuubuzi bwonna nabwe tubakwasa bulungi. Basange Weseta kumukere na Mugongo Road okumanya ebisingawo kuba ku simu zino wa manga noti 75 3 82 83 83 oba noti 75 9 6 18 beba Kasao Cosmetics Weseta. Crib Engineering and Property Consultants bana bakutela yo nokuyamba ko kutelereza CCTV cameras banela bagula nokutunda nokuyamba ko kusavengira takaliyo nokugobera kuchapa bazimba ebizimbe bakola office and clinic partition bakola interior designing ela batunda aluminium ne glass. Ononya nyumba ya kupangisa oba yokugula batukire Weseta kuchizimbe okuli police kumwaliriro gwo kubiri room number 2 masoga Jacta supermarket weyandibeta zengo ita kulukomora simu kuba 0 72 16 0 9 0 9 oba 0 72 88 18 9 oba 0 72 76 6 5. Crib Engineering and Property Consultants tugambanti quality analysts.
TV kuchari zekabalas okwekya betyo embera nga bwetambula mpola mpola kutusako etabiro lye byemizanyo bingi nnyo bitu kyatunulira atukomye mu kitundu kya fecho kubiri kutunulira embera nga bwetambula wali ebwerwe gwanga kubanga nayo bweteri ye bitambula yade obupira je buli obwo musuluju naye ndoza mu konti era artisti ogenda nolonda londa yoko kuba twalabyo nakule gulo timu yabanafe aba a 14 disodrop abati yasobodo kayatyo ekuba timu yabanafe manyedwanga aba bunkam bunkam yakomyeo mulich bunkam yakomyeo kuba yasambe qualification nasobola kwangula timu ya abanafe aba 14 walimo gwanga eria bojiriman asobodo kayati embera nga tambula walimo Saudi Arabia abwate timu ya banafe aba Al Ahly bote yakubidwa timu ya banafe aba Al Fahia bote goza bade emukubwerere atimu ya banafe aba Al Azam yakubye timu ya banafe aba aba agole za bade bili kwemu atenga timu ya banafe amanyidwa nga aba Al Kahilaj bote yasobodo kayati ekuba timu ekuba timu ya banafe aba Al Iliad bwete goza bade bili kwemu Al Nassr bwete yasobodo kuwangula timu ya banafe aba Al Ittihad bwete golo za bade egolo nyaku biri nalabyeko golo ya Cristiano Ronaldo mudachika yabade yanka yana mutano demudachika yabade yabade yanka gamumwenda ya mudachika yanka gamumwenda abati moyatebye omulenzi amanyidwa nga Brozovic bwete yamwedde ne timu ya mwana mulenzi amanyidwa nga Al Fati abwati mudachika yana mutano munyongere akuba nalabyeko kusaidia banafe amanyidwa nga Al Ittihad omukulu amanyidwa nga Ali Mahanal abwati yasobodo okola bikadi bwetyo afuna mune red card ate Fabino nakuba penalty nakuba mungalo yadenga yamazina asobodo kwa bwetyo ateba atenga Al Shamulan bwetyo naye yasobodo kwa bwetyo ateba ko gole biri nalabyeko omulenzi amanyidwa nga Al Nemr bwetyo yatebyeko ne Gharib bwetyo yakubye penalty nesobodo kwa bwetyo kwata katimba Saidio Mane yafunye mu yellow card sako no mulenzi amanyidwa nga Ali Amil bwetyo naye yasobodo kwa bwetyo afuna mu yellow card kusaidia banafe amanyidwa nga aba Al Nassr atenga omukulu amanyidwa nga Ali Mahan bwete ukitegeza ati afunye red card na yenga asose na kufuna yellow card embera nga bweyatambudde Cristiano Ronaldo uyateredewo alikodi mpya akasajja buli season kabako ne record je kakola akakoze record iyo kulabika ndibwe tukateba goals 35 mu ligi ya Saudi Arabia kata de record mpya ali mipira goals 35 mu ligi ya Saudi Arabia kibadde te kibangawo abati ya Saudi kwa yati ateka record mpya okulabika abati embera nga bwetambula ateka no kale kama nyozi te kaone kazimenya so bwete ya imuku mbera. Timu ya banafa ba Al Shabab ya kubia timu ya Al Fata. Bwete goza bade satu kubiri. Atenga ne timu ya banafe aba Al Tahun. Bwete ba kubia timu ya Al Tafik. Bwete goza bade imuku mwerele. Al Tahai. Bwete zero. Al Kadud. Bwete goza bade biri. Timu ya Damak ne Al Aled. Bwete guwa wede gol emu kwe emu. Bwete ya sabado kaya atikulawashi. Chitambula. Unakuluwa lero. Tulina ye mpire. Rejigendo kulawi kari bwete gisa ambibwa. Lunako lwale tunaye mipira era wali mugwanga lya banafa abadachi atunayo qualification timu ya banafa abana kabrenda bwete bagenda kusamba ne timu ya banafa ba exalasia bwete olunako olwale lokusazija kuba 3 ezekiro aso qualification abanonyako agenda wali mu top league okayati mbera nga bwetambula mpola mpola ate mu Bundesliga play off endala wahen bwete samba ne timu ya banafa ba Regensburg Regensburg onako lwalero abwete mbera abwegenda kwagati etambula ate wali mu Sweden atimu ya banafa ba Malmo FF bwete sama ne timu ya banafa ba Elfsborg bwete onako lwalero atenga ne timu ya banafa ba Sandgum wali mu gwanga lya Korea bagenda kusamba ne timu ya Seoul bwete onako lwalero Gwangju bwete asamba po one slota bwete onako olwalero mu friend yetu linayo timu ya banafa ba Binodom bwete basamba ne timu ya Valencia ate mbachala tulina timu ya banafa ba Indonesia basamba timu ya Singapore kusazi jakuba bwetyo
mwenda atenga timu ya banafe ngana akaba wano yenyine kujja kuba gutandika atimu ya banafa bamanilo basamba timu ya Aina Milan bwetu onako olwalero wali mugwanga emanyidwanga eria Algeria atenga club bwetu samba timu ya Anaba atenga ne timu ya banafa ba Gansalen bwetu basamba timu ya Batan atimu ya banafa ba Cherogon bwetu basamba timu ya banafa ba Ripka Akabu onako kujja kuba olwalero bwetu embera nga bwetambula wali ebulaya kakati timu ya banafa ba Manchester United basobodo kwa bantu bawangula ekikopo echa FA Cup timu ya United yasubiza omukula manyidwa nga Pep Guardiola okulabika bwetyo atwala ekikopo kino echa FA Cup okubeera nti akizaayo kubanga n'omwako gwede yakwata timu ya United yeno najikuba mpira nasobwa kwa bantu akitwala na ye kuduno timu ya United teyamukiriza kukitwala back to back ayasubudu kwa yeti mkwata ni mkubagoza bade bili kwemu. Golo ya Manchester City ya tebe dua omkuru omulenzi ya manyidua nga Duke. Abatio golo ya bade nyonjo. Jendo oza mkonti ya denga ya bade nyonjo. Na yera nomulenzi ya manyidua nga Andris Onana ya NBM. Ompira ya bade aguteka mwechi batu. Atisi kugende buwelu. Na yera bade mwaka matala kagala nukunye zamu. Ateka guamu bade kofa. Kupaya bade fa post. So nesubwo kwa bati mpira tayaso kulabe kati bati agujam bwete timu ya Manchester nesubwo kwa bati yafunye go egole ndale yasinzo kunyumira ye golo ya mulenza bandwanga Kobbie Mainoo abati Kobbie Mainoo bakoze Ryan yabadde nunji nyo ganacho yayiza nyo kubanga Kobbie Mainoo yawadde omulenzi yawadde Marcus Rashford nakuba mpamvu okusanga ganacho ganacho nakola rani yabadde nunji na wa captain we Bruno Fernandes abati nagwa Kobbie Mainoo na kubompira ne gukwata katimba egol yabadde namba 2 ate gol namba ya emu yabadde yo mureza madwanga batyo Alexandro Ganacho abati ompira go yafunyo gwa badde omulunji nyo switch play abati na ateka kemisindi de bagoba ate bwatyo kukakananga defender wa timu ya Manchester City ato mpira ya gutomedde ne gubuka golo kipawe bwatyo Ganacho naguteka mkatimba yabadde amanyi golokipa akyaliko far distance okuva wali agumutomerere golokipa akoleshi agukwate kumbe era ne golokipa abadde atambo dazemu attack bwetyo okukakananga Ganacho alondo omupiira bwetyo gol neva gol emu nagugwanga guli golo zabadde bili kwemu atimu ya Manchester United nesobwo kwa yati etwala ekikopo ekya FA Cup kino kitegeeza anti timu ya banaffe aba United aba Arsenal babadde batandise okuyereza timu ya United anti yiyo nayo egenda kwabika bityo era ebawo nga tesobodde kukiika mu mpaka ezimanyidwa nga eza Eurozone anti kuliko UEFA Champions League kuliko UEFA Europa Cup kuliko UEFA Europa Conference ebikopo bisatu FDM naye nga ate waliwo chance emu eyokulabika nti bityo acha atute chikopo cha FA Cup abali nokusamba Europa League soka timu ya banafa manyidwa nga aba Manchester United ne bayita mukamoli ne bagwa munda okukakananga bafulumizayo timu ya banafe manyidwa nga aba Chelsea kuba Chelsea yabadali nokusamba mu Europa Cup akole nsonga ati yamalira mchipo cha musambu bali bamalira mchipo cha munana ngali nokugenda okusamba ato okukakananga bamuvuddeyo kati kitegeeza nti Newcastle yabadde alina okugenda okusamba UEFA Conference bwati yabadde alina okuvaayo ajje asobole okwayatyo atimu yabanafe amanyidwa nga aba Manchester aba Chelsea bajje basambe Europa Conference olwensonga nti United yabadde olwedde emaze okwenyiga wali embeera nesobole okwayatyo etabuka so okuwangula kwa United okwekikopo kwa kyankalanyiza bangi ati botunulamu yegase kwazo club esatu walimu ba binywera abasobodo kwa yati batu wale chikopo kuba mujukira bulungi nyo nga timu ya banafa ba Liverpool nga batu wale chikopo echa Carabao Cup ate timu ya Manchester City ne twale chikopo ekimanyidwa nga echa UEFA Champions UEFA English Premier League ate timu ya banafe Man City na banafa ba United ne batwala UEFA Cup kitegeza anti Arsenal naye teyaviride mwao mukirize mugane Arsenal omwaka guno naye yafunye chikopo amujukiranga season itandika yakuba timu ya banafa ba Manchester City mu commission shield bwetu netwale chikopo kakati
wali abatani se abatu telusania lwa mchere bagenda kulira konva zinezaba edina ngamba haya lutalo lutabuse so becho cha abadde so kitegeza nti omukulu amanyindwa nga msajja mukulu Mikaela Ateta tiasobodo kwa byatyo aba afuna iyo ekikopo mwaka guno basi itanye banga dene yomu by the way ku team ezirudo kutwala ku bikopo obo liyao zo inzo gamba anti ya vili dema kwa tunulia kilabu nyingi ezata deo likodi obane zimenya likodi za ajo ndipo tunulia timu ya vila ebadema zemi ya kabiri nga timu ya banafema nyinduwa angaba Arsenal nga titu wala chikope ya zene chitu wala abo tunulia timu ya Arsenal miya kabiri te ya tute likodi nyingi ezibadeo timu ya banafe aba chitala mulundi gwabo olwa somoso kuja musupa nibasobola kwa ati bawangula ne chikopo ate bagenda mu continento abo tunulira timu ya banafe abambale heroes nkutegezeza wano timbale heroes alvenole miaka 19 ebadde tesamba mu super league iyo yayingide super league alvenole miaka 19 so kakati ukitegeza anti timu ya banafe ba Arsenal bebache kunya naye katubasabire mwako gujja babeko chibakwa kuba waliyo ne yangame nangamba abo tebachi ali Arsenal de Gunners baba yita ba Arsenal next season tujja so kirabikera next season abakulu bajja beseti nze bakambwe tebajja kubate balumika ko nalalbya ba ugirezeganyawo simanyi makasirach podi bamwa galabi chibichebi tebina ba official ni uyo yabaga akasirach podi ya Gambia ajana kulabika libetyo abako nengeri ya chusamu account ye amutende samanyi dwanga Unai Emery bwetyo miyaka 5 yajisaininze buto kutimu ya banafe abamanyi dwanga aba Aston Villa ajukira anti Aston Villa buchebayi badete chikanga kumpaka za UEFA Champions League naye mulundi gwa kusokede dalo mukuru abamanyi dwanga Unai Emery yasobodo kwa bati abayamba adabayingira UEFA Champions League mulundi gwa kusokede dala era bagenda kwa bati basamba Champions League omwako gujja ruvani okubalya mu kifecho kuna era kino kitegeza anti Unai Emery miyaka 5 kwa season ye bad miyaka jiji badde jiweddeko yamongere miyaka 5 yabude na ategeza no kutegeza anti ye muri kya badde asingo kufiringa akukula bika beto abera kutimu ya banafe aba Aston Villa ngobula mwangwira Unai Emery ono yomu kwa abantu abasingo kutegera bikopo bya Bulaya kwa mujukiranga kutimu ya banafe ba Sevilla abwatyo nga awangula obu Europa okujulo kupo malayo at least bwe anale melerwa mu Champions League neba msala ko nadda mu Europa mujja muulira yali kutimia Arsenal ajitendeka ko mpira atera nokulaga ati bintu abikwasaganya bulungi nyo mukuru amanyidwa nga Unai Emery batyo yasobodo kulabika ati yayamba timu ya banafe manyidwa nga Aston Villa kuchika mu Champions League bamwade miyaka 5 kino kitegeza ati paka 2029 nga cha ni munkasi eza team manyidwa nga ya banafe ala Aston Villa omukuru amanyidwa nga Unai Emery yaba Arsenal mumujukira anti yabatendeka ko era mpira gwe tegwali nnyo gwa kibogo obuli yao yadenga yabimo byakalubamuko nasobola kwa yati embera ate yamutambulira bulungi aso mukuru amanyidwa nga Unai Emery batyo yasobola kwa yati afune miyaka 5 kutimye banafe amanyidwa nga aba Aston Villa katumusabire asobola kwa yati abagaidinga bulungi nnyo mu Champions League akuba kubanga ali yabadde mu Euro oba mu Bulaya ayinzo kwa yati akozesa ko experience yeyo inzo kumoya ambako okusambali mpaka ezimanyi dwanga eza UEFA Champions League akwa kati embera ngabwe tambula chakala kusembia yo mwana mulenza manyi dwanga Anthony Martial miaka 28 wali kutimia banafe amanyi dwanga aba Manchester United awacho omukuru oyo na yeye yasobodo kwa yatiyo akakasa ati timu ya banafe amanyi dwanga aba Manchester United tagenda basambira mpira season ejja akirabo nyingi zivude yo ngazimweta aga mmoja kilo mulenzi oyo abaze kutimia United miaka 9 yava mu timu ya banafe amanyi dwanga aba Monaco okujja mu timu ya banafe amanyi dwanga aba Manchester United bwati embeero kwa kabi timu tambula bulungi nnyo na ye season yende temugendede bulungi okulwala lwala kwa lwadde abotyo nzijukira mpira gwo gwasokera dala yavana ku bench era nati gomikiza out timu ya banafe amanyi dwanga aba Liverpool aba Manchester United ni bawagana baga katufunya ku Liverpool chiwedde aso mukuru oyo avana miaka 9 agenda kwabulira timu ya banafe amanyi dwanga aba Manchester United jukira contract ye egwako musameno embera nga bwetambula mukirize nkomewa nolundako olwaleero nze kabalazi atakumira mpeera abakumira mbere bulungi mweraba.